Tebaali bamanyi ensonga zino Bobi Wine azisaagiramu oba azizannyiramu ate kyaddaaki eggwanga eri Amerika ate eryeyongedde okussa akazito ku bakungu ab'enjawulo naddala abatwala Human Rights Commission ey'eggwanga erya Uganda era nga bano abaalondebwa omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni wenjogerera olunaku olwaleero ate US Department ate kyaddaaki evuddeyo neteekera restrictions ku Uganda Human Rights Commission ate olw'ensonga za kye bayita violation of human rights ne abuses ez'enjawulo eza human rights ate mu mbeera eyo ne bateeka ne ku bakungu ab'enjawulo mu gavumenti ey'omukulu Tibwabura bakungu ki abakungu bonna abazze balya enguzi ate nabo babatadde ku nninga era nga kigambibwa nti under section 212 Clause A, 3 and C of the Immigration and Nationality Act of Uganda, individuals believed to be responsible for or complicit in undermining the democratic process ndowooza owulira bano bonna kigambibwa okuba nti okusinziira ku President Joe Biden ow'eggwanga eri Amerika agenda kubanga ate abongerako ze bayita sanctions bano bonna nga kutadde ne mukama waabwe omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni nsonga ki nsonga ya kutyoboola ddembe ly'abuntu oba giyite human rights violation ate kutadde n'ensonga ez'okubanga mulimu corruption abasajja sanctions zibafuukidde sanctions onaawulira PROJOURN media.